Weewaawo bweza nnyo bweza ddala kati omukyalo ono yeddira Nnyonyi na Kinsige era nga muzzukulu wa Kyeyuna Emirembe. Omukyalo ono agamba nti alina erinnya eryamubbulwamu taata we. Taata we mukazi gwe ogambye nti taata we yakuyitanga kibeere kitinta oba kibeere kitinta. Ekibeere kitinta, kibeere kitinta. Okitegedde? Ogambye nti taata we yakutuuma erinnya eryo naye erinnya eryo tomanyi lwaki yali kutuuma, tulimanyi mu makulu. Ogambye litegeeza ki? Kakati nnyabo kankubulire kino. Ojja weegendereze nnyo mu nnyimbe nga baabye ennyimbe. Eri abafu abamu abatalika malaame. Naye jjajjammwe asobola okuva eri n'agamba nti Kaseekende y'abaasikira gundi. Abantu tebatambula bokka, abantu tebayita bokka. Abaamaze okulonda tumanyi kimukulondeseza abantu tebatambula bokka. Guba mwoyo nga gwe gumutembye gundi y'abansikira. Naye n'akubawo erinnya ng'asiimye ggwe ate bw'ogaana obusika n'obonaabona. Kyokka ng'ate eyasalawo yali muntu ne weebuuza n'ogamba yali mu maanyi ki? Bwe kityo bwe kiri. Jjajjaawo ogenda okubbulamu erinnya oba taatawo, waliwo entumwa ezimutuma akutuuma ekyo. Kakati edda kati kankugambe kino kuba sikumanyi, tommanyi, tondabangako, sikulabangako. Oyinza okugamba nti omusajja ono yandabako. Njagala oddeyo ewammwe obuuze ab'ewammwe abamu ku bantu abakulu bw'obanga okyalinawo ku bajjajjaabo abakadde. Waliwo jjajjaawo yayinanga ente ye. Ente eyo nga yali yamusabwa lubaale. Ente eyo mwattu yategeeranga nnyo era nga kyagiragira kyekola. Jjajjaawo ne bwe yagambanga nti tugenda ku ttale, ente eyo ye yamukulemberangamu mu maaso. Ente eyo yali ya lubaale era ente eyo giteekawo baali babonyeebonye ebbanga erimala. Mu kuteekawo ente eyo waaliwo ebbanja lya lubaale ng'era babonaabona nnyo nga balina ekizibu mu famire. Era ente eyo yamala bingi. Ente eyo gwali musingo ogwali gulaga nti abaliddawo balisamira. Tewaaliwo yali akumanyi era wali tonnazaalwa. Ente eyo ye yayitibwanga erinnya erya kibeere kitinta. Kibeere kitinta jjajjaawo omusajja ente gye yaleeta ng'alemereddwa okuwasa. Era ente eyo ye yakomyawo abaana ab'obuwala mu nnyumba. Era yali nkazi. Era erinnya eryo lyabayitibwanga babiri. Lyayitibwanga jjajjaawo omukazi, lyayitibwanga n'ente. Okitegedde? Erinnya eryo lyajja litambula mu famire kuba lyalinga kkulu nnyo. Era lyatuuka ne lituumibwa abantu abamu ku baddawo. N'olwekyo oli mubbule. Oli mubbule mu linnya lya lubaale ekkulu eryakazibwa ku nte ya lubaale. Okitegedde? Era erinnya eryo nga lyaggyibwa ku muntu. Oddeyo weebuuze ku nsonga eyo, ku linnya eryo. Bw'onoobuuza abantu abakulu bajja kukutunulako bwe bati, bajja na kukudduka. Kubanga erinnya eryo lyali limaze okuleeta lubaale ku mutwe gwo. Era nga ggwe mwana alisamirira empewo ezo ez'ekika kyammwe mu luggya lwa jjajjammwe oba mu luggya lwa kitammwe. Kitammwe nga bwe yabazaala, gwe mwana aliko empewo ezo era nga mu kusamirira empewo ezo olibeera n'ente enkazi ku luggya eribeera ya lubaale. Era ente eyo yabanga ya luyenje. Oluyenje olwo lwabanga mu bulago. Okitegedde? Era erinnya lya kibeere kitinta bw'oligenda okusamira lubaale n'okulembeza amannya go gwe goyagala ennyo, oyinza obutalaba ku muzimu ogwo. Omuzimu ogukwambadde gwa bujjajjaabwo, si muzimu gwa jjo. Omuzimu ogwo gwa bajjajjaabo, si gwa jjo. Era bw'oligenda okusamira lubaale obanga muli mu ŋŋoma n'owaayo erinnya nti nze kibeere kitinta, omuzimu ogwo ojja kugulaba, gujja kujjirawo. Naye ng'erinnya eryo lyasooka kubeera lya nte. Okitegedde? Nsuubira okuba nti oyinza okuba bw'oba ompakanya
omanyi oba nkugamba eki ffe tetwogera kintu kimaze kukoppebwa. Tomanyi, sikumanyi, njagala osamire lubaale bw'ayawukananga n'ebigambo byenjogedde. Bw'ayawukananga n'ebigambo byenjogedde. Nze bintu bingi nnyo bye mbagamba. Bw'oyawukananga n'ebigambo byenjogedde oba genda ofune omuntu omukulu ewammwe ali mu lubu lw'abajjajjaabo si bano bakitabo abajjo. Ne taata we erinnya yalisangawo nga ŋŋombo. Okitegedde nga ŋŋombo. Naye yali alimanyi. Naye erinnya kwe lisinziira genda obuuze omuntu omukulu mu kika kyammwe. Yali nte. Okitegedde ng'abaana ab'obuwala babuze, nga n'omukyala abuze, ng'abaana abalenzi tebawasa. Yali lubaale nga yabasiba, baamuteerawo ente omulembe ogwo tebaasamira. Ente ye yabeeyimirira. Ente eyo yategeera nnyo ng'oli ne bw'agigambe yali nnyiniyo nti budde bwa ttale, ente eyo nga yeekulembera yokka mu luguudo, teyasindiikirizibwanga. Ne bwe yagigambanga nti kati kulya ng'era ekitegeera. Era ente eyo yamanyanga nannyinimu, ne bwe yamuwuliranga ng'ava eri, ente eyo yavuumanga. Twogera ebintu gye tutaali. Ate nga tetumanyi wamwe bantu bakulu bameka baliyo. Genda obuuze abantu abakulu abakadde, bajjajjaabo bajja kukunnyonnyola ensonga eyo. Gw'otudde mu luse, gw'otudde mu lubu olwo, gw'otuddeko empewo ezo, gw'ogenda okusamirira empewo ezo. Okitegedde? Naye ndowooza anankubulya tekyetaaga kukusulako. Gw'oliko ebbala eryo. Era ente eyo bw'oliba osamirira empewo zino lwakuba kati okyalina amalala olaba oli muto, olaba ng'ebintu by'otayinza kukolera ebitalisoboka, olaba n'ente ya bbeeyi biki by'otalisobola biki ye bijja bitya buli kenda butya enkya nga nange neekolobojja biki. Buli muntu yenna bw'ayogera naffe bwe twayogera nga bonna bw'olaba basamira n'abasiba mu bibugo si bwe baabirowooza. Abamu babeerako mu maka g'ebbeeyi, mulimu abaafunako ziddiguli e Makerere, abaana babeerako ku zi kampaasi, bonna bw'olaba mu masomero mu masabo kati abasamira abantu abakulu b'osanga eyo nga musawo Muganda. Tomanyi bwino waabwe mabega. Mulimu n'abagendako e Bulaaya, mulimu n'ababeerako mu bifo by'ebbeeyi, maka g'ebbeeyi mu nnyumba ez'ebikomera, olwaleero nga bali mu masaba. Alinawo akayumba ka boys quarter, lubaale yamunyiga empamyo kati alagula bantu. Kati ebyo olwaleero mu myaka gyo bingi by'olaba ng'ebitasoboka naye nga bijja kusoboka. Olibeera n'ente, ente ye erinnya lyayo oligiyitanga kibeere kitinta. Ente eyo si linnya lya kisolo, wabula ekisolo ekyo kituddemu amaanyi g'ekika kyammwe, era nga erinnya eryo lizze ligoberera abantu ab'enjawulo. Kati gw'oliyina era erinnya eryo bw'olirikulembeza ng'otereza lubaale ajja kwanguyira. Erinnya eryo gy'onookomuddireko ebbali ojja kkaluubirirwa nnyo ensi, leka ddikwatirwako nsonyi. Erinnya eryo gw'olina okusamirira lubaale wammwe ow'ekika. Ne bw'olikola otya gw'ojja okutuula mu bibugo, era woofiisi yo kino by'okola n'emirimu gy'okola bijja kutuuka biveewo, bijja kutuuka bife. Ensi ejja kutuuka ekuzingeko, ensi ejja kutuuka ekufundirire, okutuuka lw'olituula mu nnyumba ey'ekisiikirize watayaka musana nga ffe. Eriyo emirembe egisinga okutuula mu kasubi. Abantu abasinga tebaagala bintu bino bya nnono, tebaagala bintu bya kujjanjaba. Omanyi emirembe abatuula mu bujjanjabi gye bafuna? Bw'otatuula mu ssabo obeera mu butiititi. Okitegedde? Tobeera mu musana, otuula awo bw'otyo. Bw'okozeeko abaleeta ebirungi ne babireeta. Kakati lwaki temwagala bajjajjammwe? Naye ne bajjajjammwe gye bali nabo bawulira ennaku ng'ebakwata. Era kyova olaba nti abantu bakubwa nnyo. Jjajja asooka n'agamba ffe tusinga emirembe, ate abazzukulu batwesamba bwesambi. Obola kuba mu kubanoonya wano weewali ettabbu, mu kubanoonya ndoza weewali omusana, weewali ettabbu, weewali obugigi. Naye bw'omala obbatuusa, bw'oba totudde mu muti wansi mu kisiikirize, otuula mu kasubi ennyo, tewaba musana, tokera kulima. Abasamize abasinga tebabakkiriza kulima, ensuku zaabwe ziba mu nsawo. Kaada ate n'otunuulira bano abaana ab'amalala,
agamba njagala kukola mu office ate bamuwa omulimu ate natandika bakama bange banfuga ogomyo njagala guddukako biki taba na mirembe kukeeragana kukola ki naye ffe tetukeeragana faba mutuzuukuka n'essuulu aweddeko ku muddo saawa nnya saawa z'oyagadde okitegedde kati lwaki temwagala kusamirira bajjajjammwe lwaki mwevuma ekintu ng'ekyo emirembe egiri mu mpewo ogimanyi lwakuba maama empewo zikuba ne bwoba wazisamira dda ekyo sigaana kukibagamba empewo zikuba okitegedde amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa waliwo byotalina kwerabira okitegedde zo zikukuba paka oba lwolifa biki buli byosobya nga zikuba okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo naye nga mwagale ennono mwagale bajjajjammwe mwagale obujjajjammwe emirembe giri mu mpewo bwe mulisamirira lubaale ekika kijja kuterera abaana n'abazzukulu bajja kuzimba zaakeedi ennyonyi bajja zifuula bugaali mujja kubeera connected n'ensi z'abazungu kati nga mu nsi z'abazungu kati olwaleero abantu bazigendamu nga baddu kugenda kukola mu biyumba kujoogebwa kujeregebwa biki abantu abasinga kukolebwa bino ebyakaboozi by'ekikulu ebyo bwe biti ebyabaana batambula nga baddu naye mutereze empewo ensi z'ebulayi ez'abazungu lubaale abakonekitinge ku bazungu ennyonyi muzifuule bugaali nga mweyagala weetaaya buli nsi abaana n'abazzukulu kitegedde kale n'empewo ze zisingamu emirembe empewo abazisamirira bezikuba okitegedde abazisamirira kubanga bw'ozituulamu obanga mutume olina okukuuma empewo ezo mu kitiibwa kyazo mu bukwakkulizo amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa paka lwolifa bintu bwe bityo gwobeera musaba eryo kulwa ssaddaaka ku kikakyo ng'omuwonge yawongebwayo emyoyo gy'abajjajjaabo n'obeeramu n'otuuliramu ab'ekika ne bagenda ne bakola ne bafuna ensimbi naye twogera ku b'ekika abakweyunzeeko abakwegasseko ng'otandika ensonga tetwogera ku muntu aterezezza mpewo ng'ab'ekika baasooka mwesamba bw'otereza empewo ng'ab'ekika baasooka kwesamba tebakifunamu kalungi era tewali wakyusa bulamu bwe kubanga empewo ziinamu tegamba nti buli muntu alina olubimbi lwe n'olwekyo bakweyungako ng'onoonya empewo zino ne mubeera nga mukolera wamu abaana n'abazzukulu basumulwa bafuna emirembe emirimu gyabwe gibeerawo bakola nga basasula era ne beeyagala mu nsi bw'otandika empewo obwomu ne bakulekerera nga bakuvumirira n'obikola n'obiggusa ab'ekika ne bajja ne bafukamira ne bajja ne basulawo emirundi kakadde tewaliiwo kibakyukako okuggyako empewo nga zibaddiza okusasulwa n'okusonyiwa ne zibasalira ebibonerezo ne zibatanza ne zibabulira ekyokkola awo ab'ekika bagenda ng'empewo baddamu okuzza omukwano gwazo wamu nabo ne bwe batakikola tosobola kubalimira tosobola batereereza okitegedde buli omu alina olubimbi mu kikoomo so omusamize omu muganda wammwe tasobola kukola nsonga ezo ne mufuna mirembe ne mufuna birungi era buli omu asigalirayo mu miggo gye nga bwe giri okuggyako nga mumwegasseeko ne mukolera wamu bwe mutamwegattako mukkiriza lubaale ne mujja n'abatanza n'abawa ebibonerezo ebyokukola biki awo ne mulyoka mweyunga ku luganda wamu n'empewo okay kansubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.